Okuggyamu embuto. Tottanga. Amaaso go gaalaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda. Laba, abaana bwe busika bwa Mukama, n'ebibala eby'olubuto ye mpeera ye. Kubanga ggwe olina omwoyo gwange, wambikkako mu lubuto lwa mmange. Nnaakwebazanga, kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa, kwa kitalo, emirimu gyo gya kitalo, n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala. Tewakisibwa mubiri gwange, bwe nakolerwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi mu bya wansi eby'ensi. Eyankola nze mu lubuto si ye yamukola ye, eyatubumba mu lubuto ffembi si omu? Bwe nali nga sinnakubumba mu lubuto, nakumanya, era nga tonnava mu lubuto, nakutukuza, nkutaddewo okuba nnabbi eri amawanga.